Akapapula. Yes, njagala obakulisaayo mu kapapula ke nabawadde olunaku olw'eggulo oba n'oluddiridde. Akapapula ako kakubye munda. Kakubye munda mikwano gyange. Abalidde ku ssente mbayozaayoza. Yes, of course. Abalidde ku musimbi. Congratulations. N'olunaku olwaleero njagala tubeeko emipiira gye tuyingira. Akapapula ke twabadde nako twawadde ne Nigeria ng'azanya Senegal. Ogwo omupiira gwadde gwa basketball. Oba yabadde game ya basketball. Yava lunaku luli. Then emipiira egyabadde gibulako gyabadde gya lunaku lwajjo. Yabadde AE Real Dad nga Jovem SP ng'ezanya SC Corinthians y'abakyala. Twadde tuguyingidde over 2.5. Mukadde ke kamu Sparta Praga ng'azanya Riga FC. Naye twadde tumuwadde omupiira Sparta Praga ku home yadde azanya Bulaaya. Ka ticket ne kakuba munda. Olunaku olwaleero njagala bawaayo ka ticket kali odd 2. Olunaku olwaleero njagala bawaayo ka ticket ka odd 2. Owekisiraani toyingira ticket yaffe ojja kugyonoona. Owekisiraani keesonyiwe bannaye tokakwata mujja kwonoonera banno. So kale mwemanga ntunudde ku mipiira nga bwe gigenda otambula. Ennaku z'omwezi ziri 22 August. 22 August tuyingire bwe tuti. Emipiira gino gyonna gigenda kuzannya ku ssaawa emu ey'akawungeezi. Ennaku z'omwezi 22 August. Geemu esooka ya basketball. Estonia azanya Great Britain. Wano friendly. Ensero. Omupiira ogwo oba geemu eyo oba ensero oba basketball geemu eyo giwe Estonia okuba Great Britain. Geemu eddako MFK Dukla Banska Biestareka ezanya Slovan Bratislava under 21. Eyo no Liga 2 side yawo mukwano gwange ey'abannaffe bw'obanga weetegereza mba njogera ku bannaffe aba Slovakia. So geemu eyo MFK Dukla Banska Bisterkia ezanya Slovan Bratislava osobola okuba nti omupiira ogwo guteeka waka MFK Dukla okuba nti omupiira aguwangula. Mukadde ke kamu tujja maliza ne game ya PFK Sochi Youth oba abavubuka ng'azanya FC Krasnodar bavubuka. Omupiira guwe FC Krasnodar okuba nti aguwangula. So tuyingidde zi wins ziri straight. Tuyingidde straight wins mukwano gwange olunaku olwaleero. So kagezeeko odd 2 tulabe butya ebintu bwe binatambula olunaku olwaleero. Abasiddi omusunsuzi erinnya maliriza nkugamba kano kapapula amasajja bakuba omuyindi akuba. Teekako ssente nga banaaba baziri